Abawagizi ba Bukedde TV, Bukedde Radio, ne Bukedde Olupapula, omwaka 2013, bagutandikidde ku pop Paul Mondeva, mukusala endongo ya Bukedde TV na mutima, okwaniriza omukutu gwa Bukedde TV ogwokubiri. Abantu batandise okukungaana okuva ku ssaawa nga nnya ez'okumakya era ssaawa zagenze okuwera 12 ng'ekibangirizi kyonna ekya popo kijjudde. Abayimbi abenjawulo omuli Yanga Mulo, Misa Kisemakula, Big Eye n'abayimbi abalala be basazeeko abadigize ku popo olwo abawagizi baffe ne basala endongo saako okutulaga obuwagizi. DJ Shield yabadde omutabuzi w'ekyuma era abawagizi bavuddeyo nga bamatidde ddala nti Bukedde TV ddala gyeri ate kyekola gye kiri. Sulaimani Mutebi yakusakidde gulire lino okulaba Bukedde TV.